fira yakola ku DNA bamasagazi bano bonna abafudde babasudde. Omuyindi wane Uganda amanyiddwa ayi mu kalasi ya Kafeero baagala bakusuguzi ba mwenge bawala abajja abakubakuba bujjita mu bandi baweweete buwala bubeera nabo era ayimba nagamba wekuba kwana mu bayimbi mwe tukola ki mwe tuzungira. In that regard toyiza gamba alina abaana banange alina family planning. Was Kafeero having any family planning? Is there an artist alina family planning y'abaana? No, leka bano babebe kulu ab'omulembe guno aba bayimbi bakadongo kamu ne wano newo bagatta abaliwo ba Mathias Walukaga obalaba bakwata abakozi kano Kasega wane kabasimbisa layini kagaba bayina embeera za Abdul Mulasi bayina embeera y'akadongo kaki kamu kuba tasuubira kugula mpenko ni mu kadongo kamu tasuubira ku meeting ya president tasuubira kulinnya nnyonyi frequently nga bakamiliyoni kati yo obuganzi n'okufiringa erinnya abumala mu mabeere mu kuweeweeta maki mabere kati ababa n'abaana bangi. My advice is one. Kafeero waba yakuzaala Kafeero aina genetic efaanagana ne babaganda bomulaba n'otegera nti ono ddala muganda waani n'olwensonga y'abantu bakuume pride. Maama wo omuntu gwagamba yakuzaala yaba ki taatawo gwe lwaki okaayana ennyo ng'ate maama waakoze eki akugambye kitegeeza olina kyogoba ekiki ekirala nti baganda bange banneeganye be bakuzaala. Lwaki omukazi alemera kugwe nti yegwe gwe yazaala mugwe oli mugwe mugagga omukazi yamanye yamuwa oluki bano bavubuka bayaye buyaye baleka ekintu kimu nze wembeera bo ngamba Kafeero yanzaala wadde mwakola ki mwanneegana ngina neekolera emirimu gyange wendigaggawala mulijja tobiwulirangako bamala ne bajja naye kibaagaza osimula Kafeero kubba ttaka bayaye bwavu bubalumye mu modern world okuziikula omuntu kiri nnomo kuba ba geologists mu nsi okusoma kuba Nabukadineza bafalao bajjayo miki mirambo egyo nayo kiteeka mu public ngano tulina culture tono tetulina culture esimulayo baki bantu ate sigwe gusoose moso Kafeero bamuwayirizaako engeri gyava ebukunja nti musezi kati wemusigala nga mujjajjayo omulambo nammwe mutalegase yammwe n'eyakitammwe ye n'olwensonga eyo bandikiwummudde okiwulira gwagamba bano nti tatawe si abazaala gwani era bisirikirwa izo bamutuufu kubanga Kafeero yava mu kyalo najja mu kibuga n'asanga ekiwala ekyayiko obulungi nikimukkiriza nga takkiriza kiwala ekyo nkimanyi kyabiri kibeera wali ku siteera ekyo kibisirikirwa nga kitonze nga nkiraba gwe oli muto kibadde nga bano boolaba bano aba bulijjo era n'akigulira limited. Kafeero talina mukazi gwe yali agulidde ekintu okuggyako oyo omuwala bano bonna abalala yabawa nnimiro balima byabwe ayaba waaki bisirikirwa yali abeera ku siteera ng'ambeera ne muganda wa Yanga Mmulo Mufere bamukubirawo amasasi n'empona ng'oyo omuwala era weekiri kyebitiggula kibeera mu mabbaala nga omanya abasajja tukirabakaawo kigenda naye tekiyinza kwagala Kafeero naye nga Kafeero yalina essente zayinza okkiwa olwokyagala nga wonoolaba Kasegawa wonookagala kaagala ennakazibwe kajjamu bulya buli kya. This is why Kafeero teyazaala mbisirikirwa but trusted him more. Yali omuwala w'ekibuga ovuddeko mu kyalo noyagala ku muwala waawa w'ekibuga kati gamba omusajja ayoze emmotoka nga muwala we omukazi we mu girlfriend we wa university ne gwe yazaalamu ababiri abaana Masaka amwegaana naye ngono gwalina emakere tagenda muwa wadde ki mwana gwe tokimanyi nti bakanaye baagala abaana ku university naye bw'amala university addamu omulaba ebisabe baabiggala president n'asalawo anteke ku maintenance era mundaba mbeera wano pumudde nina kusoma bitabo baligulawo ndigenda naye nga ndi musiizi wa langi era wabayo kampani ng'esobola okumpa pa awa mbanja gisiigira lwakuba nsiigira sente nnyingi kati ne concentrating mu kusoma obutabo era ondaba mba katabo ka mukwano gwange Amisi Kigundu yono biliyoni ya we Uganda woba oyagala omanya ebya Uganda ebyesente wotasoma kano osoma kaani ebigagga bwannema nadda mu kuba mikwano nabagagga bwe bawummulanga mpummula bwe bazukka nga nzuukuka kiki oyinza okukola mu kalantiini gwe kufuuka ambasada ndi ambasada wa GK Sports Center ndi ambasada wa ndi mwogezi w'abagagga zaawedde Amisi Kigundu Kirumira bonna Kenzo simanyi Kamiliyoni Bebekulu bonna mukadde alya ku mmere